Yes, mbaniriza akadde kano. Muli mutya mwenna? Mwasiibye mutya? Eno bagita Faadi TV. Mwabali e Qatar ne Saudi, mbatumiddeko ne mbeebaza ne mbagamba nti muli b'amaanyi nnyo okubanga mugyekumirako. Bagita Faadi TV. Muzibe wa SB4 Media, ebintu bitawuse n'empi baazimuyisiza. Mama Fiina agamba omuzibe ono yabaaki? SB4 yali aba bintu bya muzibe. Muzibe ono yamwefuulira n'amulangira n'amuvuma nga bwe yabba akasente ke ke baali bamuwa. Ngenda kuba mbikutuusaako byonna. Muzibe byamwononekedde, akyaliyo ku poliisi mpaka na kaakati. Poliisi eri mu kuba ng'eyigga SB4 Media, eyagala naye emugatte ku muzibe. Muzibe agamba tayagala kubeera mu kkomera yekka, agamba ne SB4 mumunone naye akole ki? Naye ajja neegatteko kubanga obufere twabukola ffenna. Bye bitambulatambula akadde kano ku social media. Bagita Faadi TV UG. Muli mutya mwenna abali e Canada, Toronto, abali mu ggwanga erya Qatar mu Doha, abali e Saudi mu kibuga Riyadh? Mbeebaza ne mbagamba nti mwebale nnyo okubanga mugifollowinga n'okubanga mugyekumirako. Bagita Faadi TV UG. Amawulire mbalaga gaba gatambulatambula okwetoola eggwanga lyattu Uganda. Just following, osubscribing, onyige nekkade, sigala ng'ogyekumiddeko. Updates mba nazo ziba zitambulatambula okwetoola eggwanga lyattu Uganda. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Negamba nti comment section weeri awo, obubaka buntire mu comment section, ate osigale nga ogyekumidde ku nsonga za Maama Fiina, nsonga za Maama Fiina ne muzibe kwosa ne SB4 Media. Ono muzibe bannange si mwangu. Ono muzibe, muzibe muzibu nnyo ono. Ono muzibe muzibu nnyo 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 nga bw'okiwulira. SB4 yali amwesonyiwa, SB4 yali yamwesonyiwa nga yamuvaako, yamuta, yamwena, yamunaava, yamwemala ne bamazzi ne bakola kiti bamukwata. Ono ekyamukwasizza, bagamba nti bimu okubanga yabadde ayagala kukusa mwana w'abandi, obanga amutwalawa, obanga ayagala kumutunda, kubaako gyamutunda. Bano abagula abaana ne babatwala mu mawanga g'ebweru ne babakozesa obwokweseeringa, obwekweryamu, obwa neekolera gyange, abasinga bye bagamba. So omusajja mukulu nayagala kubiyingizamu ne SB4 Media. Empi bazimukube ku poliisi, bamukubyemukko n'empi. Bamubuuza ovaawa, bamubuuza osibukawa, mbu ye talina gy'ava, ne weebuuza talina kika. Muzibe, muzibe poliisi ekyamukutte. Poliisi egamba nti SB4 Media naye agende ku poliisi alipootinge. Poliisi byeyagala, eyagala naye agende alipootinge, balabe engeri bayinza okuba nga batambuzatambuzaamu ensonga eno, balabe ensonga zino kubanga zikomekkerezebwa. Muzibe amazeeyo ebbanga nne kati agenda mu nnaku ndowooza kumpi 4 kati ng'ali ku poliisi. Poliisi yagamba ga tugenda kukuta kati, tukooye obufere bwe, twagala otubuulire ebituufu byonna byonna ebikukwatako. Muzibe poliisi eyagadde okuba nga emugyamu information, ekyalemeddwa okuba nga emugyamu information. Kale kinneewuunyisa n'ekintabula, SB4 Media poliisi ate emwagaza ki? Poliisi emwagaza ki SB4 Media? Lwaki eba emuyita? Kubanga naye SB4 muzibe yamusanga busanzi n'amuggyako interview musamawulire gye byakoma. Muzibe yakakana akoze ki? Yakakana ate SB4 Media gwalangirira. SB4 yakomaawo ne yeesonyiwa muzibe n'amuviirako ddala, n'amutta, n'amunaaba, n'amwesonyiwa. Kasimanyi poliisi kyeyagaza SB4 Media. Tulinze tulabe SB4 Media bw'anaaba agenze ku poliisi, poliisi egenda kuba emugamba ki? Kyemwagaza ennyo, emwagaza ki? Kiyagala okuba nga emukola ki? Emugamba kubanga muzibe agamba nti ne SB4 Media nti poliisi ekole ki? Nti naye emuyite, nti babeereyo bonna mu kkomera. Kati awo simanyi SB4 Media abimanyiko ebya muzibe byabadde akola, akola ebintuntu bye, kubanga ne SB4 Media sigamba nti mukwano nnyo gwa muzibe, naye amusanga busanzi nga wonajjako omuntu interview, Nange nange asinga bagamba naye no muzibe mulalamu mufere, naye ate mwatu bagamba nti Abaganda bagamba abangi webasimbye gamba webasimbye olunwe ekizimba we kyabikira. Mwana tumuzibe ono, abantu bangi bemulugunya ku muzibe ono, abasinga nga balowooza byakusaaga, naye mwana tumuzibe alimuko engeri y'obuferefere. Ke mazima alimu engeri alimba, alimba nga bw'okiwulira alimba. Abasinga tasa kubanga babiraba kati manyi abantu abasinga boogera ebintu ba social media endowooza, abasinga nga babiyisaamu amaaso. Mama Fina atandise okuba nga alaba abantu bye baayogeranga nti anti muzibe mufere, basinga batandise okuba nga babiraba kati, kubanga ne ku poliisi bamutteyo n'ebisitatimenti byawa tebitegerekeka. Olwaliro awaayo ekirala, enkeera n'awaayo ekirala. Kyova olaba poliisi yagambye tetujja kukuta ggwe, ebisinga by'otuwa byonna bya bulimba, sitatimenti z'otuwa zonna nfu. Poliisi yagambye bw'otatuwe sitatimenti ntuufu tetugenda kukuta, tetugenda kukuta, okyaliyo nnyo, okyali ne poliisi egamba e e musajja gwe bulijjo oli mufere. Abasinga batandise okuba nga bakiraba kati naye nga bangi bawoninganga, basinga bangi bawoninganga SBF ne bamugamba weesonyiwe omusajja omufere. Ne sitatimenti zaawa nga tezikwatagana ng'agamba ati mu kkomera simanya nga bankolako interview kyokka nga NBS yamukolako interview kyokka ebiseera byagamba nti yali mu kkomera 2019. Kati abasinga ebyabatabulira awo abasinga ne batandika okuba nga bakola ki, beemulugunya kugaba ku nkola ya muzibe ne sitatimenti ze zaakola ki, ne sitatimenti ze zaawa. Naye ng'ensonga zeezo munnange ezimu ku ezo zitambulatambula akadde kano ku social media. Mwebale nnyo okuba nga munfollowinga, gwe yasubscribinga kyamaanyi kye wakola, gwe atanaba kuba nga osubscribinga ngenda kusaba osubscribinga ate onyige ne kale. Naye nga poliisi ne SB4 Media yali mwetaaga ku nsonga za muzibe zino, naye nga muzibe ebintu bye tebitegeerekeka, g'amazima mwalaali ebintu bye tebitegeerekeka. Kyova poliisi yagambye tetujja kukuta kati ggwe ogende, tugenda kukuta kati kubanga ne sitatimenti z'otuwa tezigattagatta. Poliisi emanyi n'okumuwaamu awo ku mpi muzibe. Waliwo akavidiyo ke nalabye poliisi baamuyisizaamu awo empi ez'amangu nga byogera tebikwatagana, nga byogera tebikwatagana muzibe ono. Bantu bangi beemulugunyanga ku muzibe ono, abasinga nga bagamba tebamwagaliza bwagaliza, bamuwalana. Jjukira ebiseera ebyo kyokka ekisinga okuba nga kinewuunyisa ku muzibe ono, omuntu gwe yavumanga omuntu oyo yamuyamba n'afuna ennyumba, n'afuna ttivi, n'afuna oba ne sola, masannyalaze ne bayingiza n'amasannyalaze mu nnyumba ye. Ttivi flat screen ndowooza nga 32 inch, wuufa byonna, ekisowaani, ttivi ng'alaba nga alaba. Abasinga beebuuza ne muzibe kati ttivi yali agyagaza ki atalaba. Abasinga bagamba n'okulaba alaba muzibe, ono muzibe bamuyita muzibe Promax, mufere Promax. Naye nga munnange ensonga zeezo. Naye Uganda erimu ebyenena bannaaye. Uganda bagamba mpoziko ensi kuyiiya, nkugambye muzibe ye bw'atyo bwe yali akitambuza. Naye nga abasinga beebuuza omusajja yakuwonya okusula ebweru lwaki ate gwe wakakanako n'omuvuma n'ogamba nti abba ensimbi zo. Singa ali wakuzibba yalizibbe n'ennyumba n'otagifuna. Yavumanga SB4 Media ng'agamba nti SB4 Media yamusala ensawo nti akasente ke ke baamuwa yakola ki, yakeezibika. Naye tulinze tulabe poliisi egenda kuba egamba ki SB4 Media ng'agenzeeyo ku poliisi kubanga poliisi emwetaaga. Muzibe ye akyaliyo, poliisi ekyamukutte egamba gwe tukyakwetaaga. Bi statement by'otuwa tebikwatagana, oli mu kutulimba bulimbi. Empi bazimuyisaamu bamugamba osibuka wa, naye nze sirina gye nsibuka, sirina gye nva, bazadde be baani nti ate nze sirina bazadde. Gy'oli muzibe yava buvi waggulu n'akola ki, n'agwa. Toyinza kubanga abantu bonna bonna baafa. Mpoziko wayi tomanya. Naye poliisi yo ekyawakanya by'agigamba nti talina baluganda, talina banganda ze bonna bonna n'omu gw'amanyi. Mweraba